tujagulizaako omugenyi omugole w'olunaku olwaleero mwebale kujja ate ne musobola okuweesa omukolo guno ekitiibwa erinnya eryange nze Philip Kagwa omukowa w'ekibuga tubaniriza nnyo ku mukolo guno munansonyiwa emirimu gitukuttemu twandibadde tubeera wano okuviira ddala omukolo we gwatandikidde naye emirimu gitukuttemu kekeere wamu naye mwebale kujja mwebale kubeererawo Joel mwebale byonna bye mukolera tusiima nnyo ate mwebale kumwagaliza buli kimu omukolo guno gwanjawulo era gw'amaanyi nnyo era mwebale okumulaga obuwagizi mwebale kumulaga essanyu n'ebirala bingi kyenyinza okwebaza Joel Joel emyaka gye tumaze mingi naye olw'okubeera nti Joel mwesigwa ate mukyala mukozi nga bwe mulaba mukyala mukozi alina emikwano emikwano mingi alina agyagiweza sibaddeewo naye era kyensuubira nti mukirabye abalazeeko so kirungi Joel webali kubeera n'emikwano emirungi webali kubeera n'emikwano egy'omugaso owadde ekyokulabirako kirungi nsuubira nammwe mufunyeemu ekyokuyiga mufune emikwano egiba esobola okubatwala mu maaso okubajja ku ddaala erimu ebyatuusa ku ddaala eddala amawulire tugamazeemu ebbanga ddene naye amawulire gano gali gabaamu ebitusoomooza biba bingi nga bwe mbimanyi naye buli lwolemerako otuuka ku kyoyagala gakuba nti kati abamu tugenda ne tulaba bajjoyo bano ne tubalaba nga balina bingi bye balina okubeera nga babatuusaako kati kati abamu tutandisa okulengera nga tulaba nti osanga gina emisaayi emito bajye giyinza otuddira mu bigere ebyaffe naye nga mwebale nnyo mwebale eddala bye mukoledde Joel n'omukwano gwe mulaze famire eno nze kyenyinza okugamba nti Joel olina ebbanja naffe bye tukubanja nga bakubo tukoze tulidde obubaga bungi naye tulina bye tubanja ngaffe nsuubira bwe njogera bwe ntyo muba mukitegeera bulungi obubaga tuwulidde tujaguza buli mwaka buli mwaka naye waliwo kye tubanja kye tukyabanja sirina nnyo bingi byakubagamba wabula okubaagaliza akawungeezi akalungi n'okusanyukira wamu naye n'abagole baffe ab'olunaku olwaleero mwebale nnyo mwebalira mpozi ke neerabidde temutya bannange wayinza okubaawo wano abakyali singo waliwo abali batya temutya purogulaamu eri tusobola okukikwasaganya mwebale nnyo mwebalira ndi singo mbadde noonya omukyala ng'ali ewaabwe nasigawulwa before nga omukulu tondagenda njagaloyisaawo Philip Kagwa nkwagala nnyo banange omwami nnoono kambabuulire ono n'omwami omulala bamuyita Kirembeka Richard lwakuba ye tasobodde kubaawo be banyingiza mawulire era be bamenta bange naye ng'omwami ono yeyasooka n'okungurumminga nga nkyali kubukedde era nga ntambula naye nga mbeera naye nga nnyambako bingi nnyo nali kwabani kale nze naye nanfunira omulimu kale nange nali nkwalifayinga naye omwami ono yambeererawo Philip Kagwa kyonna kyendi nkweyanza munnange Philip neyanza nnyo neyanza ege mukwano kyonna kyendi egwe abamu bakulaba ng'ojja eno ne bagamba oba lwaki ojja naye nga webale nnyo munnange webalire simanyi kyendikuwa simanyi kyendikuwa kubanga ne wenkuwaki mampula tekimala naye nsiima nnyo naye nange kyenkusuubiza
nkimanyi woneetagira mbaawo era nja kubeerawo era nja kuyambako kuba bagamba ne bw'ozadde akkubira engoma n'ozina ndowooza ekyo kitegedde lwaki nkyogedde weetyo naye neeyanza nnyo neeyanza ge munnange Best friend, you want to be.